Legende. That is the word. Okay. Yeah man. Katimba gambe chi. Itemuzawala kunga mbako chimpunda mkomenti. Nyo mngambe chi mngamba. Hii, nulisawa njano. Njugire. Numuli woku undava. Itemuzawala kugira nemba labako. Oyinza jifula biza ateza simu yange sijifula oyinza jifula biza mirundi nga lukumi ye nakuleme nakulagambwa ya kuba nakulagambwa akuba olugira nga akwana nga ya umaru namugamba banange gwetula bobudde bwakiro nedda umaru yagala kogera nawe anga no wili robo shumuno na mata matonda wangwani. Otherwise, I love you so much. Bachaliba nga Oman nga mbagala nyo mbagala dala awe Dubai, I love you so much. Saudi Arabia, I love you so much. Abu Dhabi, stela nyo batu mitaba Abu Dhabi, but I love you so much. People in Qatar, thank you so much for the love. Mbagala nyo mbagala dala Jordan, nere Jordan sima nyo batu bachatuare. Ama nwa Jordan, ndudu bauliza jie muli. Jordani, sima nyo wadi, Jordani, musilise nyo wanae, tewa wanga baba fula daba Bangladesh nga tetumba nyinga, mwafuka daba Bangladesh. Tuke ndo kuno nyaba sister wafe kumbe baba fula daba Bangladesh. Teka ni ndawe, nakuzo ndaba baba Bangale, baba wasanyo baba wale ama na Uganda. Ya muli hivyo wanae, nyenda tani kwa kuno nyaka wa sister wafe habari mu Jordani. Musilise nyo, uchidela. Otherwise, when banga jemuri, I love you so much. Show you all a little. Ngena juwele zauli musajia ina. Eno. Eyo alwa leo, ngena juwele zauli musajia ina. Ngulia yo. Nengo mkazi goina. Aina kabane walala, ubaya vamu maka malala, ubaya vamu mfumbo bulala na je uo. Eno, show ngena jikuweleza, jiwuliliza mulu uji nyo. Bag, uulilize. Nandala ngo mkazi. Je yava yakola yoke ebintu byeje tuje kyabayite entuyo zaabwe anya bakyala bamanyi nyo gamba e wali entuyo zaabwe no gamba wai kendo ziyule gende nazo entuyo waleka yo zaaki so yakaza nayo kaza ye Uganda entuyo zange yo naleka ye entuyo zange gezi twali anya gamba ozira bibi so sheno nga olino mukazi obanga olino mukyala nga yava mu bufumbo obulala naye nga bufumbo oyo yaleka akozeeyo kunaabaana ng'azaddeyo giwulirize nnyo ngaffe abaganda tugamba mukoka akulukutira we yali akoze eki yali akulukutidde manyi kati mu abasoga ekyo temukiyina mu lusoga naye mukoka oba abanyankole abanyankole bo banga mukiyina eyo mutu mukoka akulukutira we yali akulukutidde ate abasoga sagala mungambe simanyi amaadi simanyi gajya we gali gajire Mwa mufa, mwa mulimba. Amadi gajira, we gali gajire. Ulosiru soga. Mukoka akulukutira we yali akulukutide. Chenjagala lwa leero. Because abantu bangi, abachala bangi, oba abantu bangi bali mu bufumbo. Sagala nyo kuogera ku bufumbo because siri marriage counselor ate siri Siri motivation speaker yuna viga nivya motivation speaker tobi ngambao kujio kuni motivating kwa mwumulimu gumbo to motivate me kufuna yu mwumulimu mwumulana why is it that your work is to motivate me can't you motivate yourself mwasema nyi sento zikuwa taboti kwa nalio mwavu ngati wambuli ranga mwasoka kunga mwasema nyi wafuno mtu alo sema nyi ya boti togula taka tovalo ani ya gamba sema nyi toso sente zikekeleze bulungi wezimbe sema omuzoka kulia
naye motivation speaker obatabala bayinza n'okugamba bannange kakati okuuma omubiri tebyetaaga n'ogejja nnyo setolya magi naye nga ye bw'avaana okwogera atumya pizza n'atumya magi ana n'ateekako cyayi w'amata n'ateekako gwazimanyi katoosa akaliko blue band kyokka bano babwogera so omuntu yenna gw'olaba abuulirira nnyo mu kintu kyokka omanya nno he or she is a failure in that something. So I wouldn't like any failure to advise me. Omuntu yenna bw'oba omulaba ng'abuulirira nnyo mu by'obufumbo aba failure. Teri muntu ali successful mu by'obufumbo. Abantu bamala failing ne bajja wano batumotivating. Simanyi bannange omusajja bamukwata bwe bati, omukazi bamukwata bwe bati, olaba mu mukwano. Baba ba failings and the heart broken. Omuntu ali very happy in marriage, omuntu ali bulungi mu business, omuntu ali bulungi mu anything. Ali successful talina budde bujja wano to motivate others. Ali motivating a business ze bwaba motivating a motivating a family ye atuza abaana be n'abagamba kakati olaba business tugikola bwetu titalina budde bujja ku motivating others. So bwemulaba motivation speaker the failures of the highest order. So mbadde mbagamba wamma tino share leero mbadde njogerako awo nga nandaga nga ninza abaluddewo manyi kati saawa zino ziba zakufumba ku busi. Kati mba ninda ba sister wange ni ba brothers wange bajje tukwatize wamu. So I think now we are on, we can go on. Share lero nga bagambye njiweereza abasajja mwenna ng'olina omukazi naye ng'omukazi gw'olina yava mu bufumbo bulala era yazaalayo abaana. Let's go into the show. Omukyala bw'ati bannyonnyola mu ka audio akasooka. Nyabo gyebaleko kale sebo naye gyebaleko amanyago bampita namukwaya lebeeka ozo wangambye okubiddewa mbeera no kitagobwa kitagobwa yewa kyamira mpereere kiki buzibu ki kati nnyonnyola ekizakitire buzibu ki obuzibu obuliwo nabeera n'omwami wange emyaka 17 n'ekitundu mwami oyo ani bamuyita Sonko Francis muli bafumbo twali bafumbo obempeta twali twayanjula nanti njagala onyinyonyole buli kimu kyonna nga toleeseeyo twali twayanjula kati netuzaala abaana baffe bana naye yansanga n'abaana babiri nazaala ndi muto nnyo tetwagalana nnyo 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 kyakwasanga abantu ku kyalo ensaalwa ku kyalo ekyawo ekyebulenga gye twali tubeera lwaki ogamba kyakwasanga abantu ensaalwa nga mwagala nabalabanga era ng'omwami akugamba nga bamugamba nga bakazi bamwesibako abakazi abakulu nga bajja bamugamba nga naye mukazi oyo mwamulabamu kitalina kye tutalina bakazi abakulu yanywanga omwenge nga baali balina gurupu nga gitewo tubawo obubeezi ebulinganabuny tubawo obubeezi nga gurupu agiyita tubawo obubeezi nga ye eriwo okubeerawo obubeezi kunywa nga bayambagana mu bizibuzibu ebyo omuntu afiiriddwa bwe bityo nga erimu abakazi neze saali nnyo munyi wa mwenge ngera emirembe bulamu bwange nnali sibeera nnyo mu gurupu kati nga bayinamu omukyala bayina babiramu ne baka abakwano baabwe kati mwalimu omukyala omu naye bafumbo era bawe mukwano gw'omwami wange mukyala ki nga bamuyitaani bamuyita Nakabuye Doreen nga bawe yaani ye Luwaga Derrick ne babeera nga mukyala oyo nga ye buli musajja amwagalako mu eyo gurupu nga bw'atamira afuuka ekirala kati nze yalinga mukwano gwange nga twogera bwe tufuna obuzibu maka naye munyumizaamu naye n'akunyumizaamu ne bagenda nnyo wala n'omwami wange nga balinga ab'omukwano ennyo ennyo ebyo byenjogerako nga byoyogerako nga byaliwoddi emyaka egyo kuba twayawukana 2019 emyaka egyo gyonna emabega kuva 2010 nga ndiwulira mu ng'amba naye ng'omwami yambwe mubuuza agamba na wani ayagala oyo malaya w'ekyala asanga yakola ki yayagala kati ne sibifanga kati nga bawe mukazi oyo nga ye tamanyi nti no mukazi waayenda akimanyi yalinga akimanyi kubanga baalwananga bunaku yadde naffe twalwananga naye baalwananga nga abyamukubira bwenzi omala kyatuuka ekiseera omwami ng'omukyala oli yantegerera ewaka agenda beka angambi agenda sibanviri muwe emitwalo esatu awo omwami yalinga bawunsa omwami wange nga mukwano gwenye naye nga mwavu nga kanyama nga bwatambula abeera naye bamuyita Swaibu mwami we yali akola mulimu ki ogwo ogwetagisa okubeera ne bawunsa
ngomanyi yali aina beke aina bekare bekare nene nyo mwaruwa bajita kaya kati bajita sofra hmm kati omami uyo baunza awe yali nga kanyama we kari nga taina ngoma yu mtu mwavu mgaga bako na omulewe hmm nga te kanyama kati nga wiba gena mbala bababo na vichi hmm nga nga mbeka dola toda mumu esigo mwalu uyo nga toda mumu esiga ya kutegerira katada na ineye wano yonze mutegerira hmm umaru wa makaga ya agenda gachanka tayo kukuruwa nanga nga agenda gamba ngomu anye vigambe vitali yo na mgamba msumi waluwa msaje yanku ananeba kakonga alaba umaru vyanso vera ni vitandika nga makane gatavuka neno babu likasera nga noba bonoba ya gomu amigwa sindika ya jayo gena awi nenga siminti andira wali ya andoga mkazi nga ya mpunza mbaotewewa usa msajara nkukua agenze mwaruwa beke liyefude wane Kampala wa ya soke ranga tekola ya mgamba magezi wane Kampala wa yusaidichi yali vulenga zenda magezi gaukola beke liyali nze na akwata beke linajitwala mwaruwa ne mga ajitwale mwaruwa yuvali ya nye ngano na akwata beke linajitwala mwaruwa ne kwa atayonyo etu gaga wala tuzimba ama yume tugule vizimbo kukuteli atamanyi vulenga au bamanyi bakumanyinga ani obulenga bemba mbozi zao nze bamanyinga mama dalu mm na ye mgundi chayitirira omwami ngata chatu wa sente waka abana ibaba kusomero tampa sente olumukubira kusimu mga banaye sente ngamvuma na mpogoloza ngobo bimbo bimanyi ngafuda ya musajja bali wechu nga tupepea tupepea nga nafu umusajja guwafuna mufuna oli makagoli kati nsobi yange gye nakola nga kati opepe yotya nga opepe yotya naye nga bali baba kumanyi tino oli mukazi mufumbo kati opepe yotya saa mufuna okwo kukyalo nga mufuna kukyalo ki ate omwami yali tabeerawo omwami era mwaluwa nga ajja buli mwezi ajja ennaku satu ng'olumu ayinza okujja n'owulira buwizi nti bawe yaze twale naye kwa piboyz ebusega nabane yatuguliddwa omwenge bbala yonna naye nga gwe omusaba n'enkumi ttaano n'azikuma naye ngomwinanga by that time ngomwinamu abaana bameka bonna nze ebyo nena bituusewo nga nzadde kwa twayanjula 2007 2008 n'enzaala omwana asembayo nze gw'olaba bankomya baaliwaliso kakati kagundi omusajja gwe wayagala naye nga wakukyala okwo naye nga amanyi bbaawo yali tamumanyi nga bamuyita ani musajja bamuyita Paul Kasobya nga ye si mufumbo umalungo kati nga li nga mwami anteekako abantambulirako nga okuntambulirangako ndowooza nga bamuwanga information oba oyo omukyala yakikola sijja kulimba nga bitandika omwami angamba oyagala omusajja bwati newati oyagala omusajja bwati newati naye nga ayogera omusajja omutuufu oyina omusajja gw'oyagala yasooka nga oyina omusajja gw'oyagala naye nga omusajja oyambeerawo nnyo n'abaana nga takyatuwa mmere ngeri omusajja akimenyi n'abaana era ndi mufumbo nga tabasanga nako nno kati mbuuza nga bwemuba mwagala okwegatta ajjeneewo mu nju yo nedda ssebo ng'ogenda wuwe uwe yalina amaka ge yekaba wakati gye yava yazimba yava yali apangisa malo nga bibaawo nga mwami atulabiriranga atuguliranga emmere atugwe n'abaana nga yo wamuga abaana bawummudde nemmere sirina mmere n'akuwa sente gulira abaana emmere bagulehe piisi y'amanda kyokka nga taata waabwe gyali mugagga nga gyali ne mmusabako nkole bizinesi n'agaana ye taba na mukazi akola umalo nebinyigiriza nga omukazi nga nenkoze natambulako nze gola nakulira mbulokole natuka ekiseera nentambulako nga njagala musajja nkolere bizinensi yagaana nembikoowa nentambula nentandika okutegeera oyo omukazi ng'engoye zimbulako mu nyumba olugoye ne lubula ne mulunonya ne muluvaako ogenda okulaba nga luli mu dining mu kaveera tuli mu kikomera noga lwagiseewa ngamba nga sibitegeera netwala omukyala yafa azaala nagenda yo kulumbe engatto ne zibula nazireka ku mulyango nyingira mu ngatto zange ne zibulira awo nebintabula omukyala oyo naye nyini yafa a complaining ako oyo omuwala gwegambye omukyala gwegambye ng'ayagala neera bbaawe era baafa kabwanango baali bamukwano ne bafa nga bali kabwanango yafa baali bamuyitaani baali bamuyita Grace nga naye ali mukabi mukagrupu ke kamwa kamwe ebbaawe mwe yali era bbaawe mukwano gw'omwami wange enfaase n'amagezi gonna amabi yagamuwa
ne nazala wange tamwagalira ko dalira mugabe mukwano gwe yantama yakwonona n'omwenge yagumuyigiriza. Mwami omubali tubaddewo naye omwami ye natuuka ekiseera 2019 n'amanya nnyonyonyo omwami gwe nnina ebbali kati n'amutegera n'abigumira n'abivaako nanga abeerawo teddamu kuno babeerawo labirira abaana bange na bawo n'agumira oli okubeerenga oyagala oli omwami yatuuka ekiseera nga ne bwajja ewange akantu tekakola nga katini nnyo nga kaakoga akasolo kabbawo ebyo ebyekyama ye umalungu omusajja akugenda soko olekeza kakoga kati oba gwe wali ogaziye nga gwe wali ofunye yali mugazi ne saizi yakoga ng'omwami gwe mwegatta katono nnyo akumalira mbisambi n'akoma awo ne mutuuka ekiseera ne mugamba wabaaki naye ng'akantu gwe wali okamanyi nga wali okakutteko mu ngalo bw'oti n'olaba nga siya saizi ye emyaka umalwa emyaka 17 n'ekitundu ng'olina ebbaawo oba omumanyi oba amupima omumanyi omwami natuuka nga bajje wange nga sikyagadala nkwateko lwaki n'enkala n'embeera nga sikyali mukazi netulwananga kikyotegeeza nti nonoobeera nga tokyali mukazi nga firingi zaafa ate nga zaafa ate nga wali weebaka n'oli omulala anti naye nezifa n'embeerawo nga sikyayagaalira ddala simanyi mwana omala empale zange nga zibula omwami we ne batuuka okunga nti natambulako ne banga omwami we yakuloga tolivaawaawo yakusibirawo byonna byali bingi naye natuuka ekiseera omwami n'angoba naye nze kati kambuuze wano kati bwe wamubuuza waayo akantu ko nga kakendedde mu sayizi bakanuuna nga isikuriimu ye yagamba ati yanziramu n'angamba ye eno gy'atakola naye walala wa akola walala kagejja ne kabeera nga ndakonda bwe yangamba ye walala akola omwami oli yatuuka ekiseera nga nninga mwannyina nga bwakuba n'omukazi olumunyiizaamu nga kakyobola agundi akusinga n'awasaako n'akyala ewaabwe w'omukazi oyo bw'akyala olw omukazi gwe yakyala ewaabwe bwe yakyala omukyala yina yakomba ennyonga ekintu kyekimu ng'agamba nze namuloga omwami ewuwe takola kumbe naye wuwe otakola kumbe n'ewange takola ekyalo kyonna nekiŋŋamba ndi mulogo naloga omusajja ewuoli takola kuba yali awo wa ku kyalo kwe yamuwasiza olwaki tewabagamba abagamba nange wange nange bw'atyo omala munnaye bw'oba mubufumbo olwo by'osirikira gwe ng'omukyala ali ewaka tubeerawo 2019 tusikalira long story kuba tesobola byogera ku simu byonna nebiggwa njagala byonna obimbuulire so that wetumiise nga tunjamba mbimanyi ne tutuuka ekiseera ne omwami ono bwegambye ebbali n'ankolera ka business ka container n'angulira fridge nanga abeera awo olabirira abaana ate waŋŋambye wali waluuzinga feelings nga tomutakyakola yes ŋŋamba onywa w'ebbali anti ŋŋambye naye ŋŋambye wali wakala nga naye tokyamwinako munnange omusajja simanyi lwaki yambeerawo era yanjagala nnyo nampa fridge nampa sente nanga akola ka business akasobola okubeezabeezaawo mu needs obutono bwe nakola ka business nga ntekamu mwenge nali njagala byakunywa bitonotono ebyangu era nga ebusega bulenga ebulenga nkumpi n'ewaka kati omwami yete yakubuuza no business eno ogigyewa yantumye nali namusaba se namusaba angulire deep freezer n'agaana nga nina akabiina tufuna 85% buli mwezi bakuwa omwezi bwe guba gugwa bakuwa ezo nga kenneesiguliddeko era bwe bazimpa nensasulako rent ne manya bwe ngula fridge ze nsigaddewo zijja kusobola nagulako fridge nali njagala fridge ne flyer ne manya nti bwe ensigaddewo zijja kusobola okusuubula busooda sooda juice omwami yagaana kyokka bwe yagaana enkera ne ndaga mu mpale ye nga mulimu omwenge gwe banywedde bamuwadde bisiiti yakakadeka mu 180 ye mwami atuula mu bbala n'agamba buli gwazze okunywa naye kisooke bakuwa oluwombo banyweranga ku devana eri awo obayitawo babulooba nti ofutuuka ku forest abeera oluwombo lwa mutwalo nga buli gwanywesa amala kumuliisa ye tanywesa muyala nabeera mu mbeera eyo kati bakukoledde ka dipo kali katono kakiyosi tandika okukola omwami bwe yajjanga eri mwaluwa akomyewo tewamutegeddeko nti oba anajja amaze wiiki ali Kampala okiwulira nti ali Kampala nenge wakatajja yajjanga atamidde oba 7 ogw'olweggulo n'atuula awo n'agamba batuwe ebyokunywa ze n'egganga y'abasajja mikwano gye olumala bbawa tebadda nja kusasula takusasula paka lekaagwa ne kaggwawo
wala nko kungaba tasinga gula cho mwangu atochi manyi tasasula togana lwaki togana olumu abeeranga mu omuwala nga ye amanyi munnange ye mwami emirundi ebiri ogwasooka yazinywa kunze ogwokubiri nazinywa ku muwala kati mukwano gyange banga nagwe tuakedde ku mat era time osimanyi aweddeko era ndowooza alaika anaatera kale kangire nkubi kati omwami na omukyala nangamba naife ewo nasanzeewo popo nga mungi neeki n'emmwanyi nga bamutaddeko emmwanyi na papala ngenzeeko ku musawo musawo nangamba naye nga ndaba bbaawo yabikola musawo waawo yampitirirako ali awo buloba nga muyitaani saalongo saalongo ani simanyi ddala ali awo buloba awo ku kidde ensanja awo ku maduuka g'ogenderako amaduuka nti n'abasawo nabo bamanyi okufera owaayi byandikirirako nenga kati omusajja naye nga gye natambula tambulangako nga banga bbaawo yakuloga tolina kyolikola mu nsi nga bakugamba popo olabye popo bakugambye bbaawo yabikola bbaawo nga tulaba mwami wo nengamba era babingambadde omwami onandoga ne bangamba ne bwolikola bizinesi kati nga omwami yeyaze napama mwami kwolo yali azeewo simanyi kuba yajjanga Kampala nga simanyi oba yagenda yasasula muntu oba yasasula musawo oli ngangamba nti naye omusawo gwendaba gwe bakozesezza nga ye musawo omwagendayo ko babiri n'omwami wo ate nga ye musawo omwoyo ow'ebuloba gye twagendako era n'omwami ng'omwana waffe mulwadde nnyonnyonnyo kataate ne tumutambuza amalwaliro wonna ne bigaana ne batulagirira abwe buloba ne banga musawo gye mwagendako muhimbi ndaba yayakulozesa yakadde ebintu ebyawo naye nabeerawo mwana omalu embeera neetabuka n'atuuka nanga wuwe tewabeera mukazi akola nina n'abasajja nanteera engoye zange wabweru n'asibawo ennyumba ne bangamba waliwo akakozi ke nali nkozesa waka nakagaba fuluma gende wammwe ne kalemera mu luggya ne kalaba nga amaaso omunnyo mu nju eddagala mu nju muŋŋene n'ebisiraani byange ŋŋende n'amalogo gange gwe yakugoba oliwa gwe yatuuka okufuluma ebintu byeyawali kaduuka misana mwana omalu naswala ekitaliwo oyo omukyala n'ampeereza meseji ezinga bwanvu mana kwetoloola dda gwe tolina kyoyinza kukola nakumala kati nkumaliriza ali tojjagaddamu kuba nali mutegere ne mwatu emugaddoola bangambe oyagala bba wange kituufu nangamba yeeka togenda kukola ki nanga ate ndayira togenda gaddamu kati kati yo ddoola akola mirimu ki akola ewowawo ngovuda mafini odda ku mwenda olwaka bangambe walo kamanere endingi akali ya omwakola kansala era ye speaker wa Wakiso kansala speaker wa Wakiso ku district akakakyala akakatonokeeru kati ne kanvuma tewasoma omusajja omuyambi ekine ng'omwami oyo okutuuka awo nze byonna nga nze saasoma naye nina amagezi obwongo nze nkugamba business ngamba abantu business nagikola neekwatayo naye ate nze bwenkikola nekifa bannange byampitirirako ekyalo nekintama n'enziruka kati bwe nadduka n'embeera wa mukwano gwange kati mukwano gwange ndoza yayitanga eri n'akubira omwami oli ow'ebbali n'amugamba nno beki ali bwati ne bwati omwami oyo nankubya nangambulira buli kiriwo ne mugaba tewali nanga buli kimu nkimanyi mbuulira kwe kumubuulira ne mugaba twayawukanye n'omusajja biki biki nangamba bbaayo kati omwami ndoza naafuna ennamba yono naneko mukubira ngenda kubatta otwala otya mukazi wange ngenda kusaanyaawo nagiri ono wagenda n'obeerera eddala ewuwe era nagenda n'embeerayo n'obanga afumbiddwa ye nafumbirwayo kati ate abaana bonna abaana yabaali ku ssomero yali abanzieko abaana bakulu omukulu ali ku university kati by then yali mu senior ba 4 omwami nalyoka ataatukolako effujjo ng'omusajja ampasiza n'alondola paka famire ye n'amugamba oyo yasudde amaka gange yatwala mukazi wange eze mukazi wange mwagala nze byali bingi ngenda kubatta oli omuwala nagirinya gwe batta oba wamuwulira gwe batta mujjukire n'atugamba oyo nagirinya baamuttisa kakadde oli yawaayo kakadde okumutta nange ngenda kikola sentensi lina zonna byali kati ye yamanya atya mbu nagirinya yabaawaayo kakadde anti amawulire munnaye gaabyogera omwami n'alyoka mbeera bubi nnyonnyonnyo n'akubira ng'omusajja amasimuwoya mutiisatiisa ngenda kubatta ekyamutwawulako yali lockdown ye yali nti teri kutambula naye nga tusula ku bunkenke angobye ansudde n'ebintu byange wabweru
lwaki wagenda ku police no okubira omulanga no banna kozo kutisa tisobwe kutyo omuntu guba musango era yetecha tage na police wala okay ngabwa ulida muka odi akasoka tubade tuchagena maso nembozi ka airtime ne kamugwako nadamu ne loadinga bupya baloadinga bupya omuchalo oyo nagenda mu maso ne store ye bweti bwegamba mwabado ngamba msaja na akuti nga kutisa tisa na mugena ku police reporting nga kuye kasanga tiku ya matuka kuyomu chitezi kuye kanyanya luwachi nga mreporti nga kutisa police mwari mubira wa zezi tuwe tolode nagambi chitagovwa wafamu chitezi chalua chita chitagovwa netumuwine mweleza rifanyi ne mga wangova negova ko nonjo kere bigambo visinga tu aliva selebu wanyinda vite kumaulire yali ebigambo nga bingi omukyalo oyo nde yakomoko n'agenda mbala mubange ng'agenda bagaba neetunda banzi baba nebakirako mu mabaala mu toyi za bbaala byankuba wala nnyo kalire omwami wange oyo yabbeeyi ani ono gwalina omupya taata w'abaana yabbeeyi etya ya mutabani wa kivumbi oba kivumbi wali omumanyi yali owenga to bench wanuka era ogira bayitawe wa kivumbi kati omu ku batabani baabasembayo kati baganda be bonna bagaga balinamu ne pasta bamuyita Jebi Lutaya ayina kyakyo namutumba era abeera nnyo ku impact okwo kati famire n'enswala nnyo mu famire nenkyesonyiwa ali omulamu wange mugagga nnyo mukyala ali awo nga wakiseka gwakotera avana edduuka bayita sisters asuguza byamasannyalaze nampita nangamba ddaalu byempulira nemugasenga bampaayiza nemugaa nenzi zinna omukazi alina abaana abo bonna kisoboka kitya nemugagola kisoboka mala emirembe nijinzigwako omukyalo oyo nankolako ebintu bingi esaawa eno omwami yalaga omwami by that time yali yafuuka dda kansala yali tannafuuka agengedde ku luno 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 lwannuupu luno mwami omali tugenda ku viddi n'omwami ankubira ga tugende ku viddi z'abaana n'omukubira n'omugaa siina yadde ekikumi n'akuweereza ssente n'omuganja akulya ku kino nagaa ogenda kiri awa n'omukubira ne muganja akulya ku mbuzi nagaa kanzije oli ludda wa nti ndi waka tugende twesange ku mbuzi wali eri omwami wo mukaga iye taata w'abaana nakutwala emulungo nagulira ekyennyanja nkyekiraga nti akyakola ki akyayagala mukyala we naye aliko eddogo ndoota ngamba mukyala wange nkwagala naye muneebaaga kati nze mbuuza bw'okola ebyo n'akutwala okulya ebyennyanja temumala ne mwegatta naye segattangako naye kyanga twawukana kati ki ekimugaana okuzza ewaka wange ki ekimugaana okuzza ewaka amaka yagatunda kati alina amayumba g'abapangisa manyi naye ekikomera ekimu yateekamu omukazi omu era yamuzaalamu kati ekyana kya myaka esatu oli omulala na ayina jazi eyo abali sumbwe oyo kati gwe omaze naye ebbanga ki ng'oyawukanye naye twayawukana 2019 tuli mu 2024 olumosi emyaka etaano gw'olowooza mu myaka etaano egyo gwe mbuuza kati ate gwe ono omusajja ono omupya bumalu siina mirembe ng'abaana bange bali eri abaana bange balinzi abaana bange buli kaseera maama lwaki tokomawo maama lwaki temukwatagana ne taata naye omwami ye olumu akubira ng'owulira emboozi gy'akugamba nga alinga akuga nti tuddingane naye oba olulimi ne lwesiba oba naga alafu nekimuzaza naga akanziremu okkubira n'akireka awo ate kyembuuza kati saawa zino oli mu maka g'oli ono omupya siinaamu ye bwendi naye siinaawo mirembe yo tonazaalayo omwana kati ku myaka etaano bakukomya tolina kuddamu kuzaala abaana bonna baali baabiso mukaaga kyokka omusajja talina mwana ono ali 44 years ndi 39 kati lwaki yakimanyi ntino bakukomya takimanyi kati yo ku myaka etaano takubuuzangako waayo lwaki tofuna ku lubuto talina na buzibu yadde mukaka mumuserese yagamba njagala nga bwe neewumalu omusajja nze mubonyaabonya nalootanga ng'oli azze mu nyumba ne bayoola ssente zonna zonna ne bazitwala umalu obwavu buluma omusajja ngenze mu bano bapasita n'akugaba oliviira omusajja oyo ajja funa emirembe gwe
gwe gwe omusibye ate kati zebuuza kati gwe oyagala kudda woono olw'okuba ono yayavuwadde nedda si kyekyo naye omalu bye nnakolerera binnuma omalu nabonaabona nnali entoga magezi gange gonna kati ebiki ebiri eneeno n'owoono eno bye wakolera bye walekayo twazimba amayumba ago amayumba ebika amayumba mangi nnyo alina amayumba g'abapangisa alina amataka era waliwo awo omusumba ali awokaleebwawo yaŋŋaana ŋŋamba kale bawo singa mugagga nnyo naye ggwe naga ali abakazi bamunyunyo nti era agenda kusiranadde ku zira omala ntandisa okula ng'omusajja ebintu abitunda mpulira abitunda ennyumba yaffe yagitunda ye kalina ettaka ddene nnyo nnakabugo n'alitunda ennyumba yagitunda sente n'azikolamu ki reveni yali emuggadde mu Arua omulimu n'atunda amaka sente yaziteekanga wa obutasasula reveni abakazi n'omwenge kakati yabuka ono omukazi ono omusajja ono kati kansooke mbuze gwe obadde oyagala nkole ki exactly nali njagala ennyambe nkoze ntya okudda mu maka gange mu baana bange ekyo kyangu okikola naye ono omusajja ono omupya gw'olowooza tomumenye mutima bikozi yakubeererawo mu mbeera yonna mu buzibu omala omusajja mbeereddewo omusajja njagadde naye bumalu kati nze ndaba gwe okudda eno si laavu bikozi laavu yonna eno ogifuna si bwe kiri togifuna woona omupya laavu yonna gifuna oba ye naye akantu ke kaakogga ate ye yatereera kaakati naye bweba nga ekibadde laavu wandibadde owoono kaakati ekitegeeza gwe ekikuzza eno bintu bye wakolerera si laavu n'abaana bange omala abaana bange ndoota babawo enjaga ate maŋŋamba enjaga kitegeeza nti nno kubonoona kati ngaani abawa mbadde manyi baana bakulu tebakyali baana batebe basobole okuba kibooko ne bakola ki ne bakola ki dogo ani nga asobola obbaloga oyo omukazi gwegandi kansala mubi nnyo teri atamumanyi ku kyalo kuli lwakuba mbadde saagala nnyo kuinvolvinga mu bantu b'ebulenga eyo ne maama wange abeera ku bulenga bamanyi ndi mulokole kuba famire yaffe balokole naye umalu n'ogenda bugenzi nga toyogedde ku linnya lyange n'obuuzabuuza ku bulenga yasuula amaka g'abantu teri atamukaaba oyo omukazi ne baŋŋamba naye yeefunira ggwe efe naye atujojobya naye teri gwe yasigula mu maka ge naye gwe yakusiguukulula kati alina olubuto lwabbaawo oba lube kubanga nze kubadde era mwenzinyera omwami tabeera wajjabuzi omwami we omwami wange tabeera wajjabuzi omwami we naye gyali eba musajja atu naye yakaaba n'akoowa n'amwegayirira akomewo n'agaana kati gw'omanyi otya nti naalira obuto ate n'omwami waffe alina olugambo nze lukimu akimbuulira kati ye yakugamba mbu olubuto lulwe olw'oyo omukyala ate era kati bw'abanga ye mukyala we nga yamupangisiza era luba lulwe yamupangisiriza akati ongambye mukyala mufumbo yamujja maka ge n'amusigula yamujja kati ye oli yali mukwano gwe oli yali mukwano gwa bbaawo kakati ye akiwulira atya gambye yumaluka akavuya akali awo okujyo nga tutudde babiri twogera one on one naye ekiri awo obulenga buli omu nze ngentera ogendagenda okola gye banzaala maama wange gyali era n'omwami yegula ku bulenga yajja kukwana nze n'amanya bulenga nze namuleeta ku bulenga naye akatogo kali ku bulenga ogendayo buli muntu yana n'akunyumiza kino oli n'akunyumiza kino oli n'akunyumiza kiri oli n'akunyumiza kiri n'ogaaba nnange ate kati eri omukyalo ye yali yeete yazaalayo yazaalayo abaana basatu kati n'abalekawo ate n'alekawo amaka n'ajja eno bbaawo n'ampanga bulenga bw'olaba bankugamba ewuwa gy'omanyi obulungi ekyalo nga bw'olaba nti bulenga kati bulenga aliko ekyalo kye bayita gogonya gogonya mumanyi kati omukyalo amaka ge gali gogonya nga tefe tuli bulenga wane wa mama fiina waggulu wali amaka gange kitegedde kati nga babeera mabaala bonna omwami wange n'ayagala mukazi wa mukwano gwe balina embiranye nnene nnyo n'omusajja nnyo n'omusajja oli yankubiranga essimu n'aŋŋamba bbeeka mpulira njagala kukola bbaawo ekintu oba mutta afaaza ne mugala tokikola taata w'abaana bange naye n'omukazi bw'abanga kituufu yakikola aba muzibu nnyo tosobola kwagala bamikwano ababiri ate n'ovaayo n'ogjaewanuwoono yes
Nobu leso obulabo obwekika ekya waggulu ennyo. Nze ne mikwano gye ebensala okuwa essimu n'obakubira n'obabuuza ne bakubuulira ekituufu. Buli omu naagadde kakoma mu maka ge magala gobe egaliwa. Amaka tusobola ongakomyawo naye kakati erwedde maka gaago bagatunda gw'oyagala kudda mu maka ki? Alina gaazimba talina mayumba g'abapangisa mangi. Njagala gogonya kuba gyazimba ki? Amaka ga kalina era yennyini yangamba. Yali takingambe ne mugaa nawuliddeko nti ozimba. Ani yani yagane nga batono nnyo abakimanyi naye ng'alinawo amayumba g'abapangisa agaliwo. Agali awo. Aha wazimbe yenge. Kati abaana bo bo babeerawa? Bali mpiji wa jjajja waabwe. Omu ali mu Arua akola naye wa senior 6, omulala ali mu Kawaku University, omulala ababiri bali Jenya wa jjajja waabwe. Kati bo balamu bo? Balamu bo bo babalawo ki? Ba wange yazaalibwa ne muganda omu naye taata yazaala abaana bangi. Naye nga mu maama ali omu? Mu maama yazaala maama yazaalayo babiri. Agamba kati oyo muganda ye mwenyini nyini yakugawa mukwatagana? Tukwatagana naye yayonooneka ye mukulu naye talina mwana ali myaka oba na 5 mwemeka talina mwana ali awo ontatagwa mutwala mu zirihabu oba yanywa wala ginaakomanyi atate nazaala twagala nanyo era walwala mujjanja bankubira bamadalu jangu onzijjanja be bamuyitandi empiji mulwadde nakati ali ku ndiri kati yakugamba woki? Nazaala nga bamadalu lwana olutalo okomewo mu bintu byo nakula bambu ekyo kyangu nnyo nti changu nyo ngenda kubura kya tugenda okukola wabula nze omuntu gwe neyeraliikiridde yono gundi gwe nti ono musajja watu ono omupya because yakubeererawo kati ate kati ayagala gw'olowooza ti omutima kati ye bwona dde eno n'asigala omwagala omale tuba tubikutulako kiba kikutuka kwa omale singena muzaalira ye musike waabwe famire ye tenjagala kuba oli omwami yagirumba n'agibuulira buli kimu ekinkwatako alibo ati nti tasigala muzaalira bansala enseke womalo bonna abaana bansalanga mubasale nange ennuma okubeera waka nga sirinaawo omwana omulaba n'okukola agayaala titalinaawo omwana talina mwana mu nsi naye lwaki ku myaka egyana plus talina mwana naye okujjako nga naye ayina ekizibu ati musajja musirisa nnyo mukwatambula mukaka ye musajja mubeera mungi ne mutanyumya yadde olunaku nga bisho omunyizaga kati mbuuza ye twamubuuzako lwaki ku myaka egyo gyonna gyonna talinawo wadde mwana wadde ki namuge namubuuza naŋŋamba nti be kinze nali singa si kyekinteeka ku pressure kuba yasoma nnyo kaba nga tekinteekayo ku pressure nti naga ajja kuzaala akola mirimu ki yasoma graphics ebya graphics a designing musajja nzoyo gwe neraliikiridde bambi musajja togenda mumenya nnyo omutima jjukira n'ate kati singa obadde omumenye kati ayinza bayinza n'okugamba aha kakati olaba famire eri eyinza okugamba kakati olaba omusajja byeyogera nga byalinga bituufu anti nanobako n'alwala covid awo gambidde emyezi 8 famire nejja kati famire ye essanyu lyeyina bwe baawulira nti ngenze essanyu lyali lingi sooka oleke musajja alwala toŋŋambye ku mbu yalwala covid ekyo tokiŋŋambye ono gwembeera naye yalwala covid kata afe nga siriiwo famire ye nejja bamulabe bamubuuza omukyala n'abaza omukyala yagenda kati gwe kiki ekyali kikunobesezza omala ekyali kinobesezza kimanyi gye kyava sijja kulima nateera ku matami neetamu neweetamu aki nineeta mwewaka nineeta mwembeera nineeta mwa buli kimu na nineeta mwa nga nze nigambye ni mulokole naye nga abasumba bakugamba naye omusajja siwo bayibuli egamba omusajja obuvubuka bwo togenda mufuna mu mirembe paka ngozze mbufumbo bwo ne basumba bakugamba iye nga n'abantu babingamba era nga nakulasedde nno nga bbaawa ayina omukazi nekakumu abaana babiri naye nga sitoliwo n'awaawo nengamba bana ate nga nze manye obulokolo obwemutunge tukkiriza nnyo mu birooto owa Pastor Tom nenjogerako ne Pastor Tom yennyini nangamba oyo si musajjawo eri gy'ozadde abaana ebbaawo gwoza lwaki tozaala wo nemuga abansala enseke namugamba si musajjawo mulekaafu ng'omukazi owuwe omusajja mwagala umalo ne olaba mwerekereza njagala azaale njagala abeere bulungi kakati bw'obanga oyagala kumwerekereza nga kituufu oyagala azaale lwaki odde owakadde lwaki tofuna mulala sala musala ku myaka 39 nina muwala wange yazaala yadde yazaala muto
n'omuzzukulu. Oyina omuzzukulu? Muwala wange yazaala nga amaze siniya 4 bino ebibala lockdown era yadduka ewaka. Yali agenze siniya 5 n'adduka ewaka n'agenda eyo n'afuna akavubuka. Tugenda lockdown eno okuggwamu batuganya okutambula. Ndaba mwana. Ayina lubuto. Ng'olaba mwana ayetisa tumbo. Yadduka ewaka ne tumajuna etuyita kumunoonya. Saka na lubuto. Fumbire wala. Sina dinyina. Kala n'abaana bange gye banzita. Umara okolera obwerere abaana b'obubonyebonya abaana ne bakiramu awo kiruma. Ate kati ndaba n'ekisinga okukuluma okulaba ng'oli ddoola. Yani ye ddoola? Ng'ali mu bintu. Anuma. Akakusuza teweebase. Kinuma, umara kinuma. Kati obona dda omusajja ng'ate omusajja takolanga kantu sisiri kasigalya kakoga. Ng'ebyo omusajja tebikola. Omusajja baali baaloga muloge. Kati bakuwategera otya mbu yatereera. Bali baloga mloge umalo hivyo na uze nkumanyi mkwesi galo za chikubi nze mbade sikumanyi nyo nze mbade ndaba nakuwa kugunizo ku TikTok walu wono mbubu kwa vayi samo chisi nga tadeo utambi buo usasi nga utambi akasi nzo kukwa atako nka dinganyi akoli omichala gubatira bawe omichala samu kukekande seno kwa gali nyo no kukubia jatunja chika na ye tuno musaje mbe genda muviro tia genda chiko banaye tunulamu banaye senange semayi chakola kaja inza no genda mu depression natadda mu kwa kuwasa kuvanga mtu gwaya gamanya kato mtu wechi to chisobola kutwala mtu depression ngo mtu amubere amubere da kubere de wo bichi bichi katitizo mtu ala mu depression na kweta mu mulundi ogu ne yetama na wakazi bonna Mtajia ya katina kuzunani ya developing emize. Ejitia. Ya developing emize. Mbuma na mpogoleza. Na yoka. Na umugama kechi mshanya na kubuma. Na umugama kechi mshanya na kujulonga. Uluwa chiyoba na uwe mwenye nyingine gwe mpisa zoze mbi. Uma nabwe ni mkazi mkaka mchokolo liyo mkazi ya njoga. Ni mkazi mkaka. Tachizibo kutanga mbe ngabi. Nzo umaru nafikira jajia wange ine vio kubanda mshara nise nga wange yando gana antamia na ishara na iba gana angibanti katukenda umuru nge munga tukenda umuru nge yes iso vola kinze nkia nye intalo isha nyo kundoga atenga vandu zi oina vio kubanda mshara mama nzo jajia wange ya fana andekira ikaze mwani doza vili ya saki mutani na yese nga wange yando kazi ni mshara wange nda yomba nda kufa bangenda kufa kati yenze ye muntu ayenze muntu ayawezera mwami ambaye mutulolira ne kati izo chembuza kati ati yava ku chokuvuma for that time ate muntu nenze bangamba ati nati tata abana yando gate nino ne kati kati izo buzibu bwembu funa wade wadengenda kuyamba nayo buzibu bwembu jja bato wo muntu akologa ate kati siganye bubanga ba mologa ye abere bwati okucha wate kati yelo acha bakuloga naye andi kati yate ye nga iyo mutima gunjagala kati mukato kati mukukuloga mukuloga akuloga kwagala ne mweye no kati yata manyi nakoma weno tamanyi tino wakoma we omusajjo omulala ye tamanyi ndi katale kuba amanyi na nova era yabadde mpelezanga sente zo okulya nkatale na mpeleza ne sente na mukato katale we wamwe ya kuchaji wao chaji kwa nisa yako ya msumba sechisaka nga jio usula uweleza ni usula kuchaji ya kuchaji katinefu ni nyumba au ni munga nafini nyumba na ajisa suda katibu alija yunga toli yu mwala wanga avira yu ila nkubira na kukube kutakeza mu aja yoko tajanga yu na ye ya galanga nyo kujane inga vikoma ugeo diyo mani kamuluga mbilichaga manti kati walo vya mbati njaga lo kusoma ukuhamu nabanga imi tuwalo nkaza nimbi mugamba na ngamba nienda kuwa sento usome sivi vivi lonji vijia kuyamba umwani vyo ya ngambe nkira nti ya sento umwani vye changa yeka nebu wanku vile simu nebu vuma tanyiga nga kati goya galazo za tule menga nukwataga na jutu kwataga nuko gira tetuogera kati wewe uva kuchu kuyomba kati chechu kuyombi ya vono kakana tunadamu ilo vino kula anga kubidi wakakanyi chechaga umawiti wa musaji achaya kati gwe mkulawa love ya kuluma ate kati love ya kutute kutade kusaidi zbili na ukusala wo sila avu
silavu bintu kati ya hankati mwewa silavu umusaji ono ya gala kubida yochi bintu bana bangi habana bakulu habana bakulu wachite wajane bakulu wa ino juli habana bakulu Bati... haba kilizayo na ulilanchi omwana ya zeyo okulaba mama niyabo na wila ero mbule musumba wange yantu mako kumana angoyo bwe yali omwana wewe vye wali vye agala mwana yewaza emuja kwenye kamera kombe sesi emuleta yamani nakusatu ngale mkuchachi nga tata weta chimanyi nako era paka msume mwa transport na dayo kusomero tata weta ya chitegira nako mwana ngama na chimanyi anti nabadeko na awi ayagala mbala bireri siku siku jawa wendi asaka kieri ya makore diva ya gatunda katona mbala bireri wa jawa wwe mpiji ni wajia jawa wwe kati enesumi yuko eri kwa whatsapp kweri kati nisindikile chigambo hando kazi simanyi ngagwe bwo ulide mu audiezo omuchalo ono love ye yagala okumuze wabawe oba byabugagga oba byabana ngabwe yekwasa because kati more than 5 years tali na bana bano abana bano si bana bato abali mulala alina ku university abana bamazimanyu mulala yasudde ne senior 4 kitegeza si bana bato lwaki sawa zino lwagamba na yagala kudda mu baana be That is the question. Amwana ali mu university. Secondly, omwami ono ayamubererawo mu buse mu kiseera ekizibu ng'ono amugobaganyiza. Omwami ali 40 plus agamba naye agamba tali tazaalangako. Ate nga bw'owulidde omukyalo ono agamba abaana bonna be baamusalamu almost 6 bonna baasalamusale so baamukomya takyazaala. Why was it fair okumalira ono omwami obudde wadde yagamba saawa zino ayagala muvaako was it fair okumumalira obwo obudde bwonna omwami naye ndiwalinga everything he passes through ati omusaala saawa zino ngamba ayagala kudda eno ye bw'obeera gwenze I need some advice from you guys bw'obeera gwenze how do you judge this okola ki kasa omukyala yagamba ayagala kudda eri kufuna ntuuyo ze nakulaba ate nga bayo omu atugamba nno bayo omu akasolo kali tekakola mbu kaali kakozi simanyi oba bakanuunanga nga ice cream ne kakoga simanyi nagamba naye kyamujesa ebulu ku byamujja eri agamba bawo ne yali muzalaba akasolo kaali kakoze eki kaali kakozi mbu nga katini nabakyala namba moto pima bannaayo muntu taka kongeko katezo nyizo okugera mu gym ne kongeno abi tumbe bidada ebita kunga ugolo acho moya galanze ko go lubuto ebirala bireme ku gacho gamba bwe nkola lubuto lukonge mu mtu saba bela ne okolo lubuto lukonge bela sirimu daddy katinze siriminga cho gamba bwe siriminga ebirala tebi siriminga program zula amazina for now we are going to stop there tugenda tandikira abantu mu ndi ogundako I love you so much for better my country let's be friendly next time